sheka ya tugenze ko chibi nyo edibu limuntie na abadamanyi sheka edo kunyorwa kwa manyi nyo mugwanga wa nukraliza wamu ediba na Uganda bali mu Uganda na abatali kunyorwa kwa manyi nyo edibu limusiramu abadaso mese wa sheka na ulimuntie na abadawulile bigambo bya sheka nibako chebimu yigiriza mungere mobe ndala kuba sheka adaya garuwa basira mwate na abatali basira mwruwe bigambo vye vye njao habiyo kusomesa ilan sabala amuwe chumule che mirembe ejisembayo ahulego kufa kwa haji kwa kusanga wa edi amule gansa anga andi wala nalimu western yeyo na ye sobodo kugeza ako ne nkubiriro kulanti ntuka kuduwa Chicho lifatu wera bide Sheikh Muzaata. Bingi nyozo kusokera dala Sheikh Muzaata abadde mukwano gwange banga deniranga tuogerezeganya. Byonna ebyaba wakati wange naye biba ongera abantu bonna ababeera wa mbaso wagana mugere mu bendala. So bingi bisobola mwera birako. Embeera gye twayitamu nga kwotadde n'emisomo gye mirungi. Mbere yesanyu kiki omujukirako era nkyogedde nti emirimu gye mirungi nsonga ya lwaki fena tuli wano lwa mirimu gye mirungi nsonga lwaki zinasobola okusoogana naye ne tumalawo embeera yaliwo lwakuba mirimu gye mirungi namanya nti omuntu ono mulungi naye bw'abanga asobodde naye okubaako bwali yakitinga bwati ekyo kya buntu so lw'emirimu gye mirungi nasobola okumekinga shuwa nti embeera egwawo kubanga muntu mulungi ebigambo byali by'amaanyi egi era twalaba akosebwamukko watukana okukaaba amaziga mu TV nga tukulaba egi Sheikh afudde omusonyiye kubanga watukana okukaaba amaziga of course Sheikh nze namusomenyerewo nga nakavana mu America era nempandiika ku mikutu ne mawulire naye nga Sheikh musonyi kuba ndi musajja musiraamu ate nze ndi mukkiriza nnyo kati nga sina ngeri gye nyinza butatambulira ku mpaji za busiraamu mba butasonyiwa Sheikh nandibadde sitambulidde mu ddiini bwerina kutubanga etambula so nakimalawo wali nga nakakomawo kyali kyaggwa era nga ninda mu miitinga alhamdulillah allah nansobozesa ne musanga ne musika mu mukono n'asanyuka nnyo era ndi musanyufu nnyo alhamdulillah Eji mali mwasinkana zonye zigwawo zonye na bulungi. Yes. Twasinkana abantu babimanyi. Eri family baka kiboyinza balekera esaawa eno bamulekwa bannamwandu. Eri family kintu kyenyinza okubagamba nti babeere bagumu. Babeere bagumu lwa nsonga Sheikh emirimu gye agikoze. Sheikh emirimu gye agikoze. Allah abadde mulungi nnyo eri Sheikh. Nga Sheikh bw'abadde mulungi eri abantu. Legacy Sheikh gy'alese emabega. Yokaji bayino kuma babere bantu balungi babere bantu ba bantu ne otherwise babere bagumu lwa nsonga omuntu waabwe Allah yamulondayo yomu kubalondebwa okubanga abeera omuntu w'abantu mu ggwanga so bayina kukuuma legacy eyo ekirala ffe we tuli tuli mikwano gya Sheikh kitegeeza tuli mikwano gya family tuli ba Luganda bonna batwetaagira tujja kubaawo